Fa additive jimbanyiza kadde kano mwasibye mutya muli mutya Kitalo munnange Naye Afudde amanyikidwa nga Nakazi Josephine Kizza Nakazi Josephine Kizza afudde munnange Kitalo nnyo ate ne yafudde nanaku lwaggulu no munnange yafudde gulo yes yafudde gulo mukyala Nakazi Josephine Kizza yafudde nnaku lwaggulu omukyala yalabikidde mu Katambi ng'awa omwana omusimbi omuyitirivu okuzaama yono omukyala yagenze kusomera n'akola ki n'amansa ssente n'akola ekitufidda ku nti yakola ki yagamba abazadde nti kyebakola kikyamu ekyokuwa abaana ssente nga bagenda mu bibuuzo munna yagenze n'awa omwana we omusimbi nga bw'olengera ebifaananyi byebye munnange omukyala yoyo obulamu munnange bumpi omukyala yafudde negwelengera omusimbi yadde nga asiibula Bambi omwana we mukazi watu yamuwadde omusimbi sente zabadde nnyo ndooza mitwalo nga 5 oba mitwalo nga 8 kubanga wabadde bwe 5 yabuyiridde omwana Bambi mukazi watu yafudde kitalo nnyo ekyamukyala amanyikidwa nga Nakazi Josephine Kizza yafudde kitalo nnyo era nga Fida Queen omu kwabo bakoze ki abakamba basaasidde Bambi family y'omukyala ono amuka basaasidde family y'omukyala Fida Queen newankubadde munnange yali akola kiri agaana abazadde bonna okukola ki okubanga bawa abaana ensimbi Fida Queen yava n'agamba nti munnange sente zikola ki zijja abaana ku mulamwa nga bagenda okukola ebigezo era bakakanuusi bakoze bubi mu bigezo kugamba biwaliza n'okubanga bikola ki bijja bannaabwe bali abatalina bayinza kubawa ku mulamwa ano omukyala ekyo yakola yagamba Fida Queen tomanyi gwe yakwata musimbi nga mungi mitwalo nga 8 naga n'agiwa omwana we ng'agenda okukola ebigezo abaana bagenda mu Piero n'alyoka muvinida n'amuwa kati ba P7 bagenda kubanga bakola Piero ne maama munnange afudde era nga munnange Fida Queen omu kwa abakoze eki abapostinze abasaasidde family ay'omukyalo amawulire gatambula nnyo ku mukutu ogwa Phoenix browser kosa ne news opera wali ne ku Facebook mbagamba nti stay on YouTube platform omukyala afudde ebyaddala munnange nina kutizibadde nnyingi kukyanga awa mwana we ssente zikugamba alinga yali asiibula omwana ate n'agamba ki yafudde nanaku lwaggulu kubanga balaga yafudde ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'ekumi leero lumu kati amawulire kigajigalinako kubanga kola ki gatambula mpolampola ku social media ndowooza omulengera yoyo omukyalo yayatikira nnyo ku social media ebiseera ne wiiki teweze ng'awadde omwana we ssente ezo ne wiiki teweze munange yafudde kitalo nnyo era nga Maziga mu famire ye yomukwaba abakyala bakola ki abaamenya etteeka lya Fida Queen yakoze yalimenya yagamba sijja kola ki sijja kukoberera bya Fida Queen kubanga basinga bagamba Fida Queen abantu kugamba abatasobola kubanga bawa abaana baabwe nti obabunaku abasinga bagamba ebino omukyala yakola ki yakwata omusimbi gwe mitwalo nga 5 nagenda n'agawa omwana ng'agenda okukola ki ng'agenda okubanga akola ebigezo mukazi watu ne wiiki teweze bukyanga meetinga mwana namuwa akasimbi kugamba mwana yamuwa akasimbi ng'alinga nga amusibula omukyala yoyo gwe amuyita Nakazi Josephine Kizza yafudde kitalo nnyo amawulire kigajigatako kubanga gatambula ku social media omukyala yafudde nnaku lwaggulu omunnange yafudde mu bulwadde bwa atataaka wafuna information etambula ku social media ku mukutu gwa Phoenix browser balaga nti yafudde bulwadde bwa atataaka kitalo nnyo ekyomukyalo oyo amanyikiddwa nga Nakazi Josephine Kizza munnange omukyala yakola ki eyamenya etteeka lya Fida Queen munnaye n'akola ki n'amuleka munnaye bantu bangi abakoze ki abaavaayo ne bakola ki bagamba Fida Queen tujja kugoberera tteeka lyo ne balimenya lyonna twalaba Aniteira twalabako Kanyawo omulala twalabako bangi baali bangi emusika tijukira gwe yasooka okutabukira kati n'omukyala n'akola ki n'azitwalayo omwana n'azimuwa mu bungi okulaga Fida Queen nti munnaye etteeka tukoze ki tuligoberedde gwamanyi nga Bambi afudde omukyala afudde kitalo nnyo
bagita Faadi TV. Mbaga nnyo mwena musubscribing ate munyigene kale salanga ogi following ate ng'ogiye kumideko updates mba nazo eziba zitambulatambula bunaku olukya wano ku Faadi TV. Kitalo nnyo eky'omukyala Nakazi Kizza mbere bulungi mweraba.